So this entitlement abayimbi kozichira nyo mu gospel muimbi bwafuka star bacheja ko echo kula na yulalinga ku ndongo rwata yimbi tajja kuberawo rwata yimbi tajja kusula rent gwe ochogera kuno nje chiri neno musachira bwe chiri muimbi wabata yimbi atagenda kola chitovalanga tuli mu federation tugamba government etu yambe asavali tumanye mu koluba cartoons zisobola kusasula land road. Then UPRS, nyimba zange ku TV, radio, supermarkets, petrol stations, wherever, we wazizanye. Nemanye zo zinakola video. Kati okuimba ono manyambo bawo kutekayo ka investment, oba sasuri yako mwana fees. Nekati wano, for instance, leo tuli kushoya alutalo. Bolaba abayimbi abali wano, nze kati ng'omuntu akola mbibulu, analysis yange kiba kitegeeza. Abasinga bonna tebalinayo show leero. That means a weekend ebe koze ki? Kalate business yabwe tofu wachuwa mwenja wana kubira. Bainzo kumaro mwezi ngati wajikubye. Awo nobo inakuyia.